Mami, yimirira. Yemera. Bade nkusabira ndabye baloga business yo ndabye gwao nga nokola to chakola. What's wrong with your business now? Business yange. My business. Buli nyatundaga muno. I used to sell. Buli week ngenda kusubura Kampala. I'll go every week to trade from Kampala. I don't see money in my life and in my work. Janko instructions now. Thank you, Jesus, for the power and for the grace. What are you doing? You. The what? Game fish. Game? Game fish. Okay, you are going to get another job. Obado sabo muni mumulala. Ndabyo inomuni mugogenda komulala. Have you applied? No. No? The job you have does not give God you seat. It ndabanga werabirwa ani yakwerabira oya simanyi tomanyi oina bana oina family nini na family oina family ya obera nabe waka obera nabe waka eh abalaraba abarate bali waka abayatibali waka ani yakwerabira atakuyamba ali Kampala yakwerabira yanyerabira kati lwacho ngamba tomanyi mutima gwalwala omutima gwalwala mutima wati gundu mandoza ngenze mudwali lona marayo ne marayo na kunya bwono entandika dagala teri nchuka yona okay ina kwe dagala yange bagenda te kujukira yakwerabira ndabi bakujukira obulamu bugenda kukyusibwa olaba boze nkubira bulungi ekifaananyi ky'omusajja oyo mu myezi ebiri bwono bojja wano ogenda kulaba ng'okyuse togenda kuddamu kuwulira the pain you feel in your body. Amina. Thank you, Spirit of the Living God, for the power for the grace. Thank you, Jesus. Webali Yesu. I see. Nkurora. Ndabanga baddamu okukuyita. I'm seeing when you are being called again. The same job. Ndabati baddamu okukuyita. Mulimu nigwo gumu bagalukire kweta. Ku mulimu gwe gumu gobaddeko. The same job. Ndabati bakuyita. I'm seeing being recalled again. Tusonyiwe soko okomewo. Forgive us, first come kumulimu back. Bakugobye. Olunaku lwa leero. Bangobye mulimu. Oh my God. Atenda baba damu muyita. That is it. Kuba. Yes, ndaba bamuyita ku mulimu. You.